Mwebale kutugoberera agange nze waswa Emmanuel muli mutya nsubira muli bulungi mwebale kubera nje mukwasagana jo nemirimu mbatumideko nemba buzako nemba lamzako mwebale kuwangalirayo emirimu je mukola banayuganda je muli amauri daga singo trending sawa zino era concern we singo kubera kat public concern you know eri ye concern ya obannabe eri mu bwakabaka bwa Buganda ebintu bino okusajjuka byatandika nandabika etali nungi kabaka wa Buganda Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi jiyalabikamu nga akuza ajaguza amazaliwa ge agenkaaga mu omukaaga omu kubasinza okusongebwa mwennwe oba engalo ku ndabika ya kabaka ye mukulu Charles Peter Mayiga ngone Katikiro akora damula ya Buganda second in command wa Buganda abera Katikiro ere mirimu ya field jona ya jikola in the absence of the kabaka abantu abasinga obungi kibagamba nti Katikiro avunanyizwa direct kumbera kabaka jalimu era bogenda ku social media abantu abasinga obungi bayingira Katikiro mulo bamuyingira bubi nnyo banji balansa nomubuuza ebibuuzo nti Katikiro atadi asigala atyanga atunula bwatyo nga kabaka ali mu mbeera gyalimu sinza kumusalira nga nze lwaki kabaka ali bwatyo kubanga tomanya bifa mu ndawo ne bwankubadde bba abantu babitapuse mu ngeri buli omu gyayagalamu era we twogerera walo n'ekipapula ekyafulumiziddwa wabula ekipapula kino sofa ebiriwo okusinziira ku pages ez'enjawulo n'emikutu egyinja tugenda tugoberera ekipapula kino kiri fake ekipapula ekiraga okugobwa kwa Katikiro Charles Peter Mayiga okugobwa kwa Katikiro Charles Peter Mayiga kuina kukolebwa Ssaabasajja Kabaka yenyini oba kuina kukolebwa Buganda kitegeeza ki nti tulina okulinda muba mulina okufuna official communication okuva mu bwakabaka ku bino byonna ekyopula kino kiri fake newankubadde kyafulumye nga kigamba nti ofiisi ya wakabaka bwa Buganda n'ebigikwatako ennaku z'omwezi 14 apuli nga bataddewo nti enkyukakyuka mu bukulembeze emmengo ng'ono omukulu agamba nti njagala okutwala omukisa guno okubakulisa nnyo mwenna ku mukolo gw'amazaalibwa mu lubiri emmengo twebaza amakulu awamu n'obubaka bwonna obw'amazaalibwa okuva mu bantu sekinnoomu ebitongole n'ebisigadde twasiimye nnyo tukoze nkyukakyuka mu bukulembeze bw'emmengo mu ofiisi ya Katikiro twebaza ekitiibwa kya Charles Peter Mayiga awamu n'emirimu gy'akoledde obwakabaka emyaka omusanvu tuyita Obuganda bwonna nga 19 Epuli okujja ku wankaaki w'olubiri tubanjulire Katikiro omujja tubakuutira okusigala nga mwekuuma ssennyiga ebijibiki n'ebirala that is fake that is very fake eyo si ebaluwa era si enkola si ze procedure eziyitamu okukyusa Katikiro si bwe kiri abaaliwo emyaka musanvu nga Katikiro Katikiro naliko Charles Peter Mayiga alondebwa si olwo tebakikola tebiyita ku social media era this is very fake onebenabena osobola okubiteeka nti ki olw'obusungu abantu bwe balina obungi bwe bakuliyetinze ku mukulu Charles Peter Mayiga nga bagamba nti alagajjalidde kabaka mbu eri n'abambuuzza ekibuuzo nti kabaka akyakola ki mu Uganda Charles Peter Mayiga ng'otunula nze mbuuza ekibuuzo kimu ababuuza nti kabaka akyakola ki mu Uganda mumanyi mutya oba ng'abadde ajjanjabibwa kubanga tembeera gyakola ki gyabeera so n'olwekyo Charles Peter Mayiga obusungu bw'abantu obusinga obungi babutadde ku ye bangi bamusongamu engalo wola kafaani akali mu trendinga ku social media still ng'omujaasi wa UPD Mayinja nga mukutte wate yadde ngo bamukutte kijeke nenga bayimiridde wabulanga engeja amutaddeko omukono nga kiraga nti omukono gwa Charles Peter Mayiga guli ku kooti wansi ng'omunyiga yenenge gyamukuttemu w'amagye either it's a tactic of protection oba simanyi buli omu yakitapuseruleukate lingeje tutali bannamagye tetusobola kukwasatinga nnyo bintu by'amagye but yabadde amukutte mu nkwata etali ya bulijjo nnyo kubanga ey'enkwata oluusi ebeera yakukka bajeeke
obulusi ebera rescue n'ebirala nga bwe bimanyi oba okitegeera. So Charles Peter Mayiga munnange yaluguddemu abantu bakolokotooli baatusona okuba nga babaka ekipapula ekimugobya ku bwa Katikkiro. Abannaffe Obuganda tebukola kutya emirimu gyabo, tusambere bakakkamu. Newankubadde Charles Peter Mayiga mumusalira omusango, well and good, mugumu abagumusalira muli baddembe. Ono lwaki asongebwamu engalo? Nti ye second in command, ensi emusubira okubanga yasooka okufaayo n'okwogera ku bulamu bwa Kabaka oba okunyola abantu ensi bwetambula. Abantu lwaki bavuddeyo leero? And it has been taking a while. Nga there is a rumor. Rumor badenge je tambula. Embozi ya Kabaka yatandikira dala way back last year. Yali supposed to kulabikira ku mpira jama saza. Chata sora kulabikako. Essentially chile mujuka last year ku mpira jama saza ejo. Yali wakubayo te yali yo. Katikiro natugamba nga bwali ku business trip e Kenya. Nenga marobozi gayitinga nagalaga nti Kabaka tali bulungi obwetegede. Katsoti obadde official communication yao. Ndi kati believe me or not, Kabaka si wamwe mwabali mulubiri. Kabaka wafa abantu. We are responsible for the Kabaka. Buli mukulembeze ali muno mugwanga ino chimanya. Tafuga bamwitorodde. Akulembera fe. Kati abantu mu Buganda n'Abaganda n'abasigadde, they are very responsible kukubuza kumbera Kabaka gyali. Bw'otaba wa official communication ya abantu abo, obeera obizadde. Obwakitegedde. Kati ekikubya Mayiga butaba na official communication ku lwaki Kabaka ali mu mbeera gyakola ki gyalimu. Nti events ezenga zihappeninga zonna abadde nga tali kiriya nnyo ku kunyonnyola kwe. Tewali kibatiisa kugenda nti Kabaka mulwadde. Bw'oba omulwadde muveeyo. People will sympathize with the king. Mwemuwozawoza simanyanga ate biki biki tajja mu public isima. No. Mwamuleese oludde ng'alabika bubi. Obwakitegeera ekitu kitabangawo. So nga ate singa mwali abantu mwabagambako nti bannange omutanda gyali naye mumuteremu essaala oba mukitegeera. Ekyo kitegeerekeka ne bwe yandize mu public n'alabikako eri abantu. No one would question him. Teri yandibadde babuuza kibuuzo Mayiga teri yandikulumbye teri yandikutabukidde oba mukitegeera. Naye obukwakkulizo obwe mulina obungi ennyo steps zemufollowinga ezo zemuyitayitamu ate kino ate kiri. Men, chiletawo suspense. Kati Mayiga bakukuba, musajja nebuzana ko olusi bakubya na bwerere. But due to that lack of official communication, Obuganda we have a department. Buli department mujirinda. Sente muzinda bukimu kiina. Lwaki temu updating nga kugwanga nti bene kino. Oba mukitegeera. Olaba we Bungereza alwala, Philip. Ensi neevawo ne baliko kubanga batubuulye. Kati Philip ali ku kino, Philip ali ku kino, Na ye, uwane wafe. Kabaka wafi siwa niye wagamba kunti wamu. Kabaka wafi abantu. Wafi. Tasora kule mbeda Buganda nga tituli wu. Mwemuli just but mwabako la mbubili. Mutu chiki lida. Mwete mumala kubeza uwa Kabaka. Fe the public fe tubeza uwa Kabaka. Uwa chitengela. Bulichimu fe tuchibabeza uwa. Believe me or not. Kati. Bwemuta vayo. Kubuli da bantu the truth. Owe matemovu deyo kula ambika. Nti bannaffe kino bwe kiri ne tukiwemu obudde. Abantu babiri bakkakkamu instead ate badde bakwatana bukwasi ssente ne bongera bwa Kabaka. Nti bannaffe tujjanjaba mutanda ng'emajjanga mutusondesa amatafaali muzimbe ebizimbe byamu. Bantu baabireeta wali yagaanako okuwayo ku ssente temwabizimba tebyaggwa. Then why not now? Lwaki musanyula omusinga okuyita abantu? Lwaki mu bintu ebirimu ennaku tembayita? Oba kitegeera. Obala kimuweeta avuba okusonda ensimbi abadde mbategeezaako update seziri mu Kabaka nti kati akeejago ako ne mukatunda nnyo sente zijje twagala project weti ne mukitunda nnyo. Lwaki wano omutanda ng'ali mulwadde? Kuba bano abantu be babeezaawo Kabaka. Kabaka bwa Kabaka ne bukya ne bugwa nga tebukyalina nsimbi. Abantu basobola okulabirira obwa Kabaka emyaka gyonna egisigadde. Kubanga people feel proud mu kuwa Kabaka waabwe. Oli eyakoze obukozi keeki yagambye mpeereddwa omukisoma n'okukola keeki. Omukitegeera. So Charles Peter Mayiga abantu bakuba nnyo era bakuvuna n'embeera nnyingi nnyo bantu bakusongamu engalo nti gwe bakutaddeko buli kimu olugalo olusinga olwenda luku gwe ku mbeera Kabaka gy'alimu. But this is a very big weakness. Abamu bedda bayingira Sylvia Najjinda n'Abagereka era bamuyingidde nnyo social media eno teriko regulation. Buli omu alina kyalina akola ki. Kati bemuteddewo room buli muntu okulwaza kyakola ki kyayagala. People are right.
okuvayo babanje because ono kabaka siwo mwe kabaka wa abantu so people are very right okubanja no kugera mu speculations gwe mutavayo kiryalinga air chigenda kutambula bwe kityo abantu bongere kuchawa abantu bakunyigire songa tembu ndage jiro ebintu bizibu muwekeje muumba umbe kintu kino mukikwate bavumba vumba muchize position obaka baka kudembu tambule banafi aba mukitegeera ye bino bituzaya ku mulembe guli ogwenkaga mumeka nkaga mu mukaga awo singaga mukaga nkaga mu muji wakati wenkaga mu bino nkaga mu mukaga mulembe gwa gwa seka baka mutesa ebyalo bijukira wakati we ne government ya mito nobote aba mukitegeera katwa zo kudda mu ebyo ebintu bilandika bwe bityo uprisings mbwa kabaka zidandika zityo abantu okutandika okuyaya na bivaawo watono nnyo muge nokulya nti kino ne kiri but olw'okuba nti mwali mukukutanga tembulira abantu kituufu nze wasomanira.